Waliyo okkanya nti waliyo abakyala abaliwo naye nga tebawooma? Gyebali. Gwewooma, musawo Sonia? Ate nze neerya. Gweoba Nze tomanyi? neerya. Gweoba tomanyi? Nti eri akulya akugamba. Naganga agamba atya? Naye ennaku zino bayitayo bagamba nti omuntu awooma oba omulaba. Eh, omuntu awooma oba omulaba. Saa balabi batunule balabe. Seyogerera. Tojja kweyogerera. So bo bajajinge balabe. Eh, bo Baga omuntu balabe. awooma oba omulaba. Takyusiza kikyuse si bwekyo bwe kiri. Sikikyusizza. Eh, kuba nalinnyako owa booda omu. Alina omukyala gwe yandaga n'angamba omukyala oyo alabika awooma. Namubuuza, gwe omulabi otya nti awooma gw'otatesitingangako? N'agamba ffe kati tubaawula. Ababoda abaawula. Tubaawula. N'omusajja yenna ayawula omukyala awooma, amulaba entambula, amulaba. N'agamba ono omukyala yandibanga mubisi gwa njuki. Naye kati kuba kati Singa omuntu ajja ne mmukebera ne mmugamba nti oli mulwadde, mubuuza oli mufumbo oba toli mufumbo. Bw'aba mufumbo, nfuna engeri yonna nenfunamu omwagalwa we naye ne mmukebera. Bwe kiba tekisobose, ne nkugamba nti munaye oli mulwadde, nkuwa akaseera w'olina okugambira omuntu oba oli mufumbo nti tuuza omukyala omunnyonnyole. Bw'oba tosobola munnyonnyola, mundeetere wano eno nkole ki? Munnyonnyole. Munnyonnyole. Ekisookera ddala, saagala musajja mufumbo. Si ogenda mujjawo abakazi muli batini, buli musajja alina owuwe alina kuzzaako bussa oba n'akufuna n'ayongerako. Saagala musajja mufumbo. Kale singa oba omufunye nga si mufumbo n'asalawo akuzzeeko, aha. Niyinza okigumiikiriza kuba njagala nnyo okubeera first priority ey'omuntu. Aya baasi. Yeah. Aha, sabula tugende. Eh, njagala omusajja, saagala musajja muwanvu nnyo. Oyagala nga mumpi? Njagala medium size. Ng'alinga nze? Guli muddugavu nnyo. Abange, obadde otya? Njagala omusajja nga medium size. Eh, nga Oyagala n'ensonga bakuwa- ziri medium size. Eh, omuggo gwa Musa nagwo guli medium. Aha. Twagala kinene nnyo oba kitini nnyo? Ye ssebo. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupiikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune, ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyeka na migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 0 7 0 67 94 729 oba 0 78 29 52 155. Kale nze Sonko Muhammad, omukutu gutandika tusinzire okuba nga tukuweereza. Tujja ne tukola programs ez'enjawulo, naye tubeera ne musawo Sonia. Tumufuna najja nanyonyola ku nsonga ezikwatagana n'ebyomukwano. Abavubuka tubaddewo tutya? Endwadde zikwata zitya abavubuka n'abantu mwenna okwetooloola eggwanga? Tuyinza kubyewala tutya? Abantu bangi bali mu famire gye bali naye nga bayita mu kutulugunyizibwa okw'enjawulo. Abakyala batulugunyizibwa abaami baabwe n'abaami batulugunyizibwa abakyala. Sinalaba nnyo nnyo bitongole bivayo nga birwanirira ddembe ly'abasajja nti omukyala alina kyamukoza, amumya emmere, amumya ennyamuga. Waliwo abakyala bakuba abasajja ewaka, omusajja n'asirika, abaami ne bagamba oyo si kibotte, naye ng'omukazi amuloze, amukuba. Tetunaba biraba nnyo, naye singa ate omukyala akwatibwako, ebitongole bivaayo ebyenjawulo nga birwanira eddembe ly'abakyala. Okitegedde? Naye musawo Sonia, obulamu buli butya? Tulina musawo Sonia, obulamu buli butya? Bulungi. Oli kiriya? Ye ssebo. Obulamu kiriya kiriya? Butambula bulungi. Amiina. Bitambula ddala nga bwe wabibala oba bikyabulabulamu? Bikyabulamuko. Eh, kiki ekibulamu? Mwami yabulako, love, sente, what? Sente ne relationship eri serious. Oyagala relationship eri serious? Abaana bwe bajja mu inbox bwange ne bampeereza message ne baŋŋamba oyo musawo nze mwepikira nsobola like mbaddemu mbagambe mbaconnecting? Nedda. Ai, ate lwaki? Seera kwagala nnyo omuntu ayitidde ku mpewo. Jidde ku mpewo, ate kati onaamujja wakati olwedde oli muntu wa mpewo obaako ku mpewo. Aa, njagala omuntu n'antuukirira nga ntuukiridde nga ye. Ati anaakusanga wa? Alina funa namba yoko then nakutuukirira. Gwe libadde ogamba bugambi nti qualities singa abeera bwati ne bwati ne bwati, banga tusigiramu akafaananyi singa kale kibanga ekizze newabanga kuba waliwo omuntu ajoba nga tulaba wano ninga akulaba mu area mwobeera naga akamutuukirire, singa zibanga qualities oyinza kwogera zitya? Nze ekisookera ddala, saagala musajja mufumbo. Ogenda mujjawo abakazi muli batini, buli musajja alina owuwe, alina kuzzaako bussa oba nakufuna n'ayongerako. Saagala musajja mufumbo. Kale singa oba omufunye nga si mufumbo nasalawo akuzzeeko, aha. Niyinza okigumiikiriza kuba njagala nnyo okubeera first priority ey'omuntu. Aya baasi. Yeah. Aha, sabula tugende. Njagala omusajja, saagala musajja muwanvu nnyo. Oyagala nga mumpi? Njagala medium size. Ng'alinga nze? Guli muddugavu nnyo. Abange, obadde otya? Njagala omusajja nga medium size, nga Oyagala n'ensonga ziri medium size. Omuggo gwa Musa nagwo guli medium. Twagala kinene nnyo oba kitini nnyo? Ye ssebo. Gwe gwe nsoose olaba ng'oyagala buli medium. Abaana baagala giri emiggo gyennyini. Aa, nze sigyagala. Aha, tugende mu maaso. Ekirala, njagala omusajja anantegeera. Nze saagala musajja nteekako nnyo mateeka mangi. Amangi ge gatya? Olina akugamba lwogenda okyalira maama wo, omugamba ngenda tera obbulayo wiiki, toyina kutambula, toyina kugendako out nga girlfriend. Njagala omuntu ampa eddembe nga wendyewa. Maama nnyabo, nga gwe oyagala otambula, oyagala kati ku makya oyogera ku makya olweggulo n'otambula, oba olina okwogera n'okola program. Musajja abayinza obba alina bu surprise bwagenda okukola ate Nanti n'ogamba yes, ovaawo. Ngenda kukola program, naye saagala nkugambe oŋŋambe toyina gy'ogenda. Silent nze omundi gumu. Saagala musajja nkugambe ate oŋŋambe mbu nedda nkugaanye, ne nkubuuza ompa nsonga ki okuŋŋaana, sigiyina naye nkugaanye, tuba tetugenda kukwatagana. Mulembe gwa mwenkanonkano awo nze nyinza okukkiriza, naye naawe olina okugula ku mmere ewaka, anti buli kaseera oyagala tambula gy'oli oba N'okugula ku mmere ewaka. Omu oba ogenze kukola. Omukyala wemba nkola, kano kalowoozo nkawa bakyala bannange, omukyala w'oba okola, omusajja aleete 70% ewaka oba 60%, guleete 40%, mujja kuwangaala nga muli aba nga n'omusajja akuwa ekitiibwa, tajja nakulowooza kuzzaako mukazi. Ajja manya kyolina ky'oyongerako. Olina kyomwongerako, naye abakazi twagala nnyo okukaliza abasajja okusinga okuddiza okuyambagana ewaka. Mbwagenda simanya buvunaanyizibwa bwa musajja, buvunaanyizibwa bwa musajja, naawe buvunaanyizibwa bwo ng'omukyala okutetenkanya omwami wo ne mweyongera mu maaso, si kubeera muzigo buli lunaku. Anti omukyala bagamba balina engombe egamba omukyala balina tuwa, balina tuwa buwi. Singa baalina kubawa, Katonda teyandiwadde Adamu kibonerezo ne Eva n'amuwa. Kyalibadde Eva kigenda side. Teyandimuwadde ye. Naye ffenna yatulaga nti tulina okukola, ffenna tulina okuyita mu bulumi. Kitegeeza tulina okuyambagana, kyava yamuwa Eva. Naye abasajja, abakazi naaba nga alina kyakola ewaka, omanyi akamanyiro kateekawo. Kamanyiro kati. Ng'alina byagulako okewaka. Bwe baba tebamukuza, kuba omusajja takkaka, gwe kenyini mutuuze ku mmeeza omugambe, "Baby, tetulina ntebe mu nnyumba. Entebe zenjagala za 1M zakakadde kamu, naye mbadde njagala oleeteko 70,000 oba 65, ndeeta endala ezisigaddeyo." Omukyalo oyo aba ategeera, ate aba tagenda kujoga kuba aba akimanyi gwasinze okuleeta ki enyingi. Ekinene. Saasa ate kiruma nnyo omukyalo okugamba nti munaye twetaaga kino eno. Ah, tontawaanya. Ekyo ekireetera ekyo omukyala naga nti wengula kino eno ejjoogo lisukke. Abasajja, omukyala watandika okukola n'olyoka ng'omugamba kasita naawe okola, kasita naawe okola. Naye we muyambagana, buli omu aba wamu n'ekitiibwa kyekyo kye bayita understanding woman oba understanding husband. Tulina musawo Sonia mutototo myaka, naye obwongo obwo bulabika ng'obuyitirivu. Simanyi gwali ebintu obiraba otya. Nze Sonko Muhammad omukutu guta nti kwe tuli. Tugenda mu maaso n'okukubaganya ebirowoozo ku nsonga obulamu nga ye butambula, ne especially ku bintu ebyomukwano somehow. Musawo Sonia, ate abaami nga omukyala atandika okukola ng'omwami amugaana, toyina kukola, olina bbeera waka, abo bagambayo kaki? Twebalaba nti baali baleese etteeka ng'olina okumusasula ewaka. Newankubadde nti nno bagamba terijja kusoboka. Omukyala Nga muwasa tayina mutadde waka nga tandika tomusasula nga abeera waka. We baali bakyogedde, naye ne bagamba nti tekijja kusoboka. Naye omusajja, ekisooka naawe olina obuvunaanyizibwa ng'obubwo. Ogenda kundabirira, olina okwerabirira ne maama wo. Ate ne maama w'omukyala naye oluusi bagamba omuko atali mwavu mm -hmm. Olina kyosuulasuulayo. Ye kati naddala maama wo, maama wo yakuzaala, yakulabirira. Nze nagenda okukulaba nga maama wo yakukuzizza, kitegeeza maama wo olina omukwata ki obulungi, olina okulaba nga omutuusaako ki. Kyayagala kitegeeza okusobola omutuusaako kyayagala, leka omukyala akole, mwenna mukole, muyambagane. Omusajja ng'akkiriza mukyala we okukola n'atamuteekako mateeka mangi, buli omu naaba nga mutambula bulungi mu bufumbo. Nze nkuwulira mazima, omukazi ajja kukeera ku makya agambe, "Munnaye baby, ngenda kyalira maama wo, naye teri kyompa, nze ngenda okikola ki?" Okitwalayo kuba wamuwa ebbeetu, wamuwa omukisa naye okutambuza obulamu nga wakola ki, nga wabwagala. Akeera n'agenda n'akola. Ate omukyala singa bagamba nti, "Munaye, genda okole, totandika kubanga okomawo saawa 4 za kiro." Nina eyo gwe nalaba omusajja lwe yamukkiriza okukola, anti, "Munaye, nkola, nkomawo nkoye." Omusajja adduka ku mulimu, alina okudda ewaka akufumbire. Oli yamugamba, "Nze olina okunfumbira, nkola." Omukyala Eh, omwami afumbira omukyala? Eh, alina okudduka Omwami yali takola. amufumbire, naye yali akola ne bambi alina okudduka ku mulimu ajje afumbire ku mukyala, oba tamufumbidde alina omugulira ebyokulya. Kyova nti abasajja bamu bagana bakazi baabwe okukola kuba bakisussa, naye omusajja akukkiriza okukola, manya ŋŋenda kukuuma nti omukwano gwaffe nga nkola n'omwami wange ng'akola. Yes, ssebo. Ok, tulina musawo Sonia annyonnyola ensonga. Musawo, nina mukwano gwange gwe nabadde nyumyako okwo, naye nayagala tumuwe ku magezi. Omukyalo ono mufumbo, alina omwami we, amuyinamu n'omwana wa myaka obanga 3. Alina bamaze ebbanga erisuka emyaka 5 nga bali mu bufumbo. Yes, oba kawondo kakubye eddinisa oba bulundu nebbali bava bafumbo, gwekyoba omanya obuta time etuuka omwami alabika yafuna obulwadde, neyekebeza nga abulina era n'atandika eddagala, naye omwami teyagamba mukyala nti nfunye obulwadde. Omukyala muno webateberereza ennyumba, yefukula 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 nga agwa akakebe k'eddagala erya siriimu, ezo empeke, akakebe, ng'agamba, "Ate bannange, eki ekituuse wano?" Olikebera oligirira nga eddagala limanyi nti lya siriimu. Yalimanya atya nti lya siriimu? Abantu balimanyi, nange kati olaba nti manyi, tugenda mu malwaliro tumanya eddagala nti no lya siriimu, baliraga ku videos ne bogogolinga osobola okuliraba ng'alimanya nti lino eddagala lya siriimu. ARVs si bwe baliyita? Iyo. Lya siriimu. Ng'atandika okukyusa mu mbeera enyamuga, takyagala giwa musajja nga bw'abadde ng'agimuwa. Embeera nga zikyuka, kyava agamba naye, lwaki nsirika? Omwami kamugambe." Ng'amubuuza mwami nti, "Ye eddagala lino lyani?" Omwami nga yeekaza ng'agaana, "Zya mukwano gwange, simanyi ndimuterekera." Lererere, omwami nga nga omanyi abantu abeekaza, ng'atabuka nga lufula olutalo. Kalukalu tajja buseera. Nga kalu tajja buseera. Kati nga omukyala ng'agamba, "Ah, kati okuddamu okugatta naawe tukozesenga akapiira." Ate omwami akapiira takakola ki? Takaagala. Kati mbu omwami yalina mission nti afunye obulwadde, ayagala busiige n'omukyala. Aleme mukyawa. Omukyala we bategeerera nti balwadde, bonna babeere balwadde, aleme mukola ki? Kumukyawa. Kumukyawa, basobole osigala mu bufumbo, bakuze abaana, bazale n'abalala. Embeera ng'etabuka, ng'omukyala agamba, "Kono etaba kondomu sikukombya ku nnyamuga." Embeera ng'etabuka, ng'etabuka, abo babaabo ng'omwami addukira ku LC ng'aloopa omukyala, "Omukyala ankuba omugongo, takyagala kumpa nnyamuga, nze mpulira njagala yannima." LC ng'eyita omukyala, ng'ebatuuza omukyala, nga bamubuuza ki baawe omubba ennyamuga, ng'omukyala nga nnyonnyola ensonga zonna. Era omukyala yagamba, "Aha, olyose nondoopa," ng'abiyiwawo ku mmeeza y'LC. Mwami nasanga akebe kasirimu nga LC ebingiriramu ddala, nga bayita abasawo nga babakebera, bagenda obakebera ng'omukyala ali negative, omwami ng'ali positive byaddala. Omwami ng'atabuka, "Bwe mba nga ndi mulwadde, gwe olina okuba nga gwe yansiga obulwadde." Ate nga ate omukyala nga mugamba, "Ate nga nze sibulina, ate nga gwe obulina." Kati LC ng'eddamu ng'ewa omukyala amagezi, ng'emugamba, "Oli mulamu, amagezi ge tukuwa, kaseera yaze n'akuloopa, kati kozeseza ddala kondomu oleme kufuna bulwadde." LC yo teyagala basupportinga kwawukana, naye yayagala basigale nga bali bonna, naye ng'omukyala talina bulwadde, omwami yasigale n'obulwadde bwe, amire bulungi eddagala, akazanyo katambule. Musawo Sonia, nkumanyi oli mugezi nnyo. Ensonga eno singa ejja ku table yo, oyinza kugyogerako ki eri abantu abatulaba eggwanga n'okuwa ku mukyalo oyo amagezi? Okusooka N'abantu baffe abatulaba, tugende mu comment section tucommentinga awo nga tuwa amagezi ku issue eno. Yep. Okusookera ddala, singa omuntu ajja ne mukebera ne mugamba nti oli mulwadde, mubuuza, "Oli mufumbo oba toli mufumbo?" Waaba mufumbo, nfuna engeri yonna nenfunamu omwagalwa we naye nemukebera. Bwe kiba tekisobose, nenkugamba nti, "Munaye, oli mulwadde, nkuwa akaseera woolina okugambira omuntu oba oli mufumbo nti tuuza omukyala omunnyonnyole. Bw'oba tosobola munnyonnyola, mundeetere wano eno nkole ki? Munnyonnyole." Munnyonnyole. Bw'ajja ne munyonya, nsobola obutamugamba nti mune ebbaawo yakola bw'ati okufuna obulwadde. Ne munyonnyola nga bwe nagambye nti essaawa eno obulwadde buyitira mu bintu bingi. N'omwami oyo asobola okuba nga teyasooka agenda wa bbali okubufuna, naye nga yabufuna mu ngeri yonna endala nga si ebyo. Nga si byakwegatta. Nga si byakwegatta. Omukyala wakkiriza n'ajja, kyengendo gyensonga osooka okerako, wakkiriza n'ajja ne tumukebera nga mulamu, ngenda muwa prep. Oli Eryo aziyiza eddagala okufuna. Aziyiza okufuna. Omusajja ne mugamba ngenda kuwa emyezi 6. Bw'oba nga kituufu oyagala mukyalawo, ogenda mira bulungi eddagala, naye amire lye muwadde kuba akkiriza akwagala, aze akkiriza agenda alimira. Emyezi 6 wenziramu ne nkuggyako omusaayi ng'eraga tomira bubi ddagala, awo tusapootinga omukyala okukola ki? Okugenda. Bw'oba Kuba tolimize tuba bulungi eddagala. Aha. Kuba tetuba tetwagala ate naye alwale. Naye bw'akomawo emyezi 6 egyo ng'alaga amize bulungi eddagala lye, tumusapootinga, bawangala mu bufumbo bwabwe ng'omwami ali ku ddagala, ng'omukyala ate omukyala wamira lino eriziyiza alina ebbanga lyatukako n'alekera awo limira. Ne bazaala abaana baabwe nga n'abaana baki? Omukyala Balamu. wayimira eriziyiza n'atuuka n'alekera olimira. Alina Naye w'atuukira omusajja ye n'asigala ku lirye. N'asigala ku lirye. Kale nga ne bagirya nga tebali protected, teri afumbisa munno obulwadde. Ye ssebo. Kati omukyala w'aba agaanye okujja, wewe nkugambidde nti omukuwa obudde omugambe. Bw'oba tosobodde mugamba n'omutuleetera, ffe ne tufuna engeri gye tukola ki? Gye tumugambamu. Naye w'ogaana omugamba, kitegeeza oba tomwagala. Oba naye oyagala akufaanane. Ng'ate oluusi sometimes gwe wakyenoonyeza, ye teyaliiyo. Kitegeera. Kyova olaba nti abakyala abo batera n'okufuna obusungu, kubagamba ne neekuuma. Ate omwami n'agira. Ate omwami n'andeetera. Yoyo gw'osanga nga yanoba mu bufumbo, naye nga buli gw'asanga muyisaamu eggaali. Nga yanoba mu bufumbo nga mulwadde. Ng'afunye obusungu obwo. Ng'alwadde naye n'anoba mu bufumbo. N'anoba mu bufumbo. Naye n'agamba nange nja kusiiga paka Nange. last. Kuba yasiga omwami wange, oba omwami wange teyabujja ku muti, yabujja ku mukazi. Naye Naye kansigera baba. w'omukebera n'omukansolinga bulungi, bw'aba ng'alimu akategeera, aba tayagala kyayitamu n'abalala bakiyitemu. Kitegeeza agenda kukkiriza amire bulungi eddagala lye. Naye abantu batini nnyo okubanga ayita mu mbeera embi nga tayagala balala bagiyitemu, okimanyi? Nedda. Batera okugamba, wiiki eno yennyini natulako ne intern omu, twali tulina emboozi gye twogerako, ng'era twali kuwa positive abo. N'agamba, ho, nze ntya okusemberera omuntu omulwadde, omuntu omulwadde aba wa ttima, taba wa ttima. Gw'oba osanze y'aba ow'ettima. Nga bagamba nti omulyamamba abeera omu n'avumaganya ekika kyonna. Bangi abalwadde abatalina ttima era abayisa obulungi abantu ki? Abalamu. Naye bano abatera okufuna ettima bamurepinze. Ne babumusiiga. Bw'atafuna nnyo kumunnyonnyola, kumubuulirira oba kumukansolinga, bw'aba nga si musabi nnyo mu ddiini gy'akkiririzaamu, agenda afuna ettima ku ki? Ku Ku mutima. mutima. Oliya nga, ho, omulwadde asobola n'okukwata ekiso ne yeesala n'akikwisaako. Nanti naawe oyagala omufaanane. Naye bwe nakimunnyonnyola, n'atula n'agamba, bula ky'oyogedde kituufu. Kuba teri avaayo n'agamba nze munnaaye ono yansiiga, munnaaye ono yansiiga, teri avaayo. Yes, sir. Bannaye, omuntu alina ettima ye aba wa ttima lye, so si nti abantu abalwadde bonna babeera balina ettima. Tuli ne musawo Sonia, oyinza nawe commentinga wansi awo ng'otuwa ku magezi, kuba mukwano gwaffe omu yasindisa ekibuuzo ekyo, omwami we mulwadde, omwami abadde alabika alwana n'omukyala amusiiga obulwadde omukyala aleme kunoba. Naye ero si bwe yabiyingiddemu, kyagenze okumalirizibwa nga kikakasiddwa nti omukyala mulamu, naye omwami ye muki? Mulwadde. Tumuwe magezi ki? Anobe, akole ebyokusuppressinga ono byagamba ebyasimanyi PEP ne PrEP, ekintu kitambule kigende mu maaso, oba ggwe magezi ki g'oyinza okutuwa okulaba nkazannyo kano nga katambula? Naye musawo, kimanyi nti abantu bangi bayita mu mbeera efaanaganako bweti, nga waliwo omulwadde, waliwo atali mulwadde, omu ayagala munne alwale oba omu alumirirwa munne. Kubanga kati waliwo ekibuuzo ekinene, balina omwana ali omu, singa baagala okuzza ku mwana oli mulwadde, ono si mulwadde, then baba banaakola bati? Ye bazaala bulungi. Kyekyo kyenkugambye nti omuntu amira bulungi eddagala. Waaba atuuka ku ntikko taleeteramu bulwadde. Naye ono atamira bulungi yaleeteramu obulwadde, kuba tulina ne bamaama nga maama ali ku ddagala n'azaala omwana we nga mulamu. Kitegeera, kisinziira ku ngeri gy'olabiridde, gy'omizeemu ddagala nakulabiriramu mwana. N'omwami kiri eri ye, waba ayagala omwana omulamu ajja kumira bulungi eddagala, kuba omukyala asazeewo amubeererewo. Funa. Okay, kale tulina musawo Sonia, tugeze kulaba nga tugaaya tugayagaya mu nsonga zino. Omwana bwe bamuyonsa, oli bwazaala omwana nga alina obulwadde, obulwadde buno businga kuyita ku bbeere kuno, alina muyonsa bbanga kikiina kuba kiti? Omukyala wabanga mulwadde, tumuwa ebbanga lyayonsezaamu omwana nga talina lisukka. Nga talina lisukka lye sijja kwogera, kuba mba sikirizibwa kulyogera. Nyinza Ligamba maama okulyogera yennyini. Ndigamba maama yennyini, kuba nyinza okulyogera nga waliyo oli munne yafuna kye yeekwasizaako, najja omwana ku mabeere n'atandika okukola ki, okuteebereza. Kati ebbanga lyo sijja lyogera, naye omaama tumugamba nti omwana ogenda muyonsa bwoti ne bwoti, ne tukuwa methods zonna z'okozesa. Pozi kyetutakola, tetumikisinga nti bw'obanga omukyala talina mabeere, temutumukkiriza ayonse mwana nga bwamuwa kyayi. Ye. Ate lwaki bale manyi mwana wanywa akamayime nga tegamala, omuwa kyayi? Tetumukkiriza kumuwa kyayi. Ate kyayi akola kyayi abamu obulwadde? Nedda, tabamu bulwadde. Alina engeri, kale alina engeri, kuba omwana mukamwa aba afuna ebintu byanjawulo. Abamu asobola okulya ekintu ne kimuleetera amabwa mu kamwa n'omuyo yesebo. Oyinza omuwa kyayi oba n'amwokya oba newaba akamukolobodde, kati ate n'omuzza ku bbeere, then n'afuna direct. Okay, nkufuna, nkufuna awo. Yesebo. Okay. N'ekirala, omukyala bw'aba ayonsa ng'ali ku ddagala, eddagala lye tumuwa, tumuwa erirongoosa amabeere, ne tumuwa erinafuya eddagala, ne tumuwa n'eddagala olw'ensonga eddagala enafuya obulwadde. Erinafuya liri olwedde abadde alimira nga linafuya obulwadde. Kyova nti tubakubiriza nnyo ng'ali lubuto, era tumuteekako attention y'amaanyi. Ono gwe tukebedde ng'ali lubuto, abadde tali ku ddagala, ne tukitegeera ng'ali lubuto, tufuba nnyo okulaba tuba tukubikiriza abakyala okujja okumira okutandika okunywa eddagala lya antenatal ng'emyezi gikyali, kuba no wajja ku myezi 3 ne mumukebera, aba akyalinayo emyezi 6 okuzaala. Bw'aba amize bulungi eddagala, kitegeeza tugenda okumuddamu muggyako omusaayi ng'akawuka katandise okukola ki, okukendeera. Wayonsa omwana, lino eddagala lye tumuwa linafuya amaanyi g'eddagala, olw'ensonga omwana asobola okuliyonka n'aliyonkeramu. Kati lino eddagala linafuya amaanyi g'eddagala, ne tufuna nerirongoosereza ddala amabeere obutatambuliramu ki, Bulwadde. Ddagala, era obutatambuliramu bulwadde, omwana n'abeera mulamu. Kati saasira omuntu ali mu kyalo eyo ewala nga yafuna olubuto, okuwa accessinga eddwaliro, eddwaliro liri wala, obujjanjabi tebutuuka bulungi ddala, bwe tebali matigga, olowooza? Bali matigga, naye woba nti nno omanyi oli matigga, omukyala yenna akubirizibwa ogenda okunywa eddagala ku ddwaliro, olw'ensonga waliwo oli ajja ne mumukebera nga n'omwana munda tateredde. Nga yeewunzise, Oli najja yeefunise. ng'omwana atuddemu, oli najja ng'omwana omutima tegumuwulira bulungi, nga ye alimu bubi. Oba ekirala Otegeera? yasima kimwezingiridde mu bulago. Ekirala kimwezingiridde mu bulago. Waliwo ne tubagabira ng'oli omwana we talina mutwe. Omwana talina Ne mutwe. bamukebera ng'omwana talina mutwe. Ng'omwana talina Kati mutwe. kyetaagisa nnyo. Musawo, kati ng'omwana talina mutwe, naye nga mwali mu lubuto omwana Nga mulamu. mwali Naye nga mwana. Nga mwana. Olimba, olimba. Sikulimba. Kati bw'atuuka ozaala, n'azaala omuntu atalina mutwe? Amuzaala, naye kiba nti tukukubiriza okukola scan ezo ne tumanya kiki kye tuyinza Totulimbyemu okukola. ku omwana atalina mutwe, gumala ne gumera. Sikulimbyemu, tegumera. Bw'azaala Kyebalaba omwana nti azaala mufu. nkugambye asa omuzaala nga mulamu. Ate omutwe ne guvaawo. Naye Oba waliwo omutwe omulala gw'otegeeza, si guno head guno gwe nkwatako? Ntegeeza mutwe guno. Kati gumala ne Okubeera gumera. amaaso tegumera. Kyeva kunyonyodde nti no omutima guba gukuba, aba mulamu, naye aba tasobola kubeerawo. Kitegeeza bwe mba nkirabye emabega ne nkukebera ne nkugamba omunaye omwana talina mutwe, tugenda kukola tutya? Amagezi ge tulina nga bagakuggyamu ki? Lubuto. Lubuto. Ate batugambye embuto gavumenti tekkiriza kuzijjamu. Anti tekkiriza, naye eno situation era mama amala kukkiriza n'agamba musawo, nzikiriza omwana wange kamuzaale yadde talina mutwe. N'amuzaala. Leka naye ebintu byengamba ate nga tebisoboka. N'amuzaala, n'azaala kifu, n'azaala kiki? Amuzaala nga mulamu kuba omutima guli eno ogukuba. Wali olabako omuntu n'azaala omwana nga talina mutwe? Yali amuzaddeko. N'okirabako oti n'amaaso go oti oti eyes. Sigamba nti noba nakiraba kuba tebatera nnyo kukkiriza kolaki ebintu ebimu ebyo ebyewunyisawunyisa, tebatera kukkiriza kolaki kubiraba ng'omuntu nti tebamukuba mu mawulire aba afiiringa aba awulira bubi. Mubeera aba gwe ebyokuzaalisa tobigendamu ebyo? Ebyokuzaalisa nkyabitidde obigendamu. Naye nga wali okiwuliddeko gyoza okolera ku malwaliro ag'enjawulo nti bwebazadde Twali omwana tukiwuliddeko ne bamuzaala kuba ffe bennyini abamukera ne bamugamba omwana talina mutwe. Mu sikaani? Tebamukebera mu sikaani, wabula bamukwata ku lubuto ne bamugamba omutwe gw'omwana tegutuguulira, genda okole sikaani. Yewe yatuuka eyo ng'agambako omukyala mukadde, bangambye nno omutwe gw'omwana tebagulya, bangambye ngende nkole sikaani, nga nze nazaala nga sikoze ku sikaani, omwana saamuzaala. Kati bawuliriza nnyo ebigambo by'abantu ab'ebweru. Neetuuka emyezi egiggwayo olubuto ne lumuluma nkola omwana wa bulijjo. Mu kumuzaala n'amuzaala nga talina mutwe. Omwana n'afa? Yafa. Ne bagenda ne baziika? Eh. Sawsoni, ebintu ebyo kale otugambayo kikaki nga tumaliriza puroguramu eno nga tuwa ku munnaffe oyo amagezi, kubanga obutabanguko mu maka bungi bubaayo, naye businga bumanyi nti businga kuva ku bintu byakwepiica. Kyala abamu bagaana okuwooma, omwami n'atabuka ne kamusabula empi. Bagaana okukola batya? Okiwulidde? Bagaana okuwooma. Okuwooma kiba kya butonde. Waliwo kiba kya butonde, waliwo omukatonda gwe yatonda nga taliwooma omukyala. Era munaaye bajjajjaffe bagamba asobola okukufunira ku ddagala n'okola ki? Nowo nofu at least n'ofunako oko kasukaali akatono Akatonotono. kiwoomereze. N'ofuna muwoomya. Kyekyo. N'ofuna muwoomya weebityo. Yes, sir. Naye ng'okkiriza nawe gye bali abakyala bane. Programu zino z'abantu bakulu, tukibagambanga bulijjo, tujja nitukola programu tubalaatinga neno programu y'abantu bakulu. Bw'onaagiraba n'omwana ojja muwagala obwongo nga tannaba kutuuka mu myaka gye, atandike okukola okunoonyereza okukwe yezuulire. Naye z'abantu bakulumuuko zino programu, naye zirimu ekyokuyiga. Waliyo okkanya nti waliyo abakyala abaliwo naye nga tebawooma? Gye bali. Gwewooma, musawo Sonia? Ate nze neerya. Gweoba Nze tomanyi? neerya. Gweoba tomanyi? Nti eri akulya akugamba. Naganga agamba atya? Naye ennaku zino bayitayo bagamba nti omuntu awooma oba omulaba. Omuntu awooma oba omulaba. Saabalabi batunule balabe. Seyogerera. Tojja kweyogerera, so bo bajajinge balabe. Bo Baga omuntu balabe. awooma oba omulaba. Takyusiza kikyuse si bwekyo bwe kiri. Sikikyusizza. Kuba nalinnyako owa booda omu alina omukyala gwe yandaga n'angamba omukyala oyo alabika awooma. Namubuuza, gwe omulabi otya nti awooma gw'otatesitingangako? N'agamba ffe kati tubaawula. Ababoda abaawula. Tubaawula. N'omusajja yenna ayawula omukyala awooma, amulaba entambula, amulaba. N'agamba ono omukyala yandibanga mubisi gwa njuki. Naye kati kuba kati ffe twesize ggwe musawo Sonia, gwe ka experience eyiyo, abawoma bayinza bba batya? Awooma bayinza bba Oba batya? tutunuulire ggwe tumanye omukazi awoma bw'aba afaanana, baba batya? Ah, sijja kunnyonnyola nti nno omukazi awoma abeera bw'ati, kuba oli asobola okugamba nti, "He, kikazi kyendiko kibi naye munaye kimpoomera." Oli nagamba nze munaye kenina katini nnyo we kati naye kampoomera. Oli nagamba ogwange gunene naye gumpomera. Kati kwegamba okuwooma buba Era buba nebuuza nga buzaale. nagamba, "Ah, lwakulabika bulungi naye wapi tali mumaka." Aha, kyekyo. Kati ekyokuwooma ekyo kyo Katonda buli omu yamuteekamu kirungo kye, kuba oli akugamba nti ono atesitinga bula nono atesitinga bula. Kati ba abasajja Baawukana, ekitegeeza omusajja yayinza okukinnyonnyola n'agamba omukyala awoma abeera bw'ati, omukyala awoma abeera bw'ati. Naye nze kyeniyinza okunyonnyola nti kyebagamba omukyala awooma, abakyala tulina akantu munda yaffe eyo wekaba kumpi ke kakuleetera okuwooma abasinga. Kaba We katya, bagamba kaba katya. Nange sikamanyi kuba nange situkangayooko. Tutuukangayooko naye kati ogenza okwogera okamanyi, like oba bakakunyonnyola oyo yakugamba ekyo nti akantu kaba katya kabaawo. Kaba wansi mu bukyala bwaffe. Nga kali munda kaba Nga kali munda, kabeera munda. Omusajja gyayingira bwe kaba kampi nga akakoonako, nga talina kumala kusooka kumala kola mirimu mingi okukakoonako. Oyo gwosanga omusajja ng'akola ki, nga agamba, "Naye omukyala buli wembeerako mmala mangu, simanyi lwaki." Olwokuba nti nagamba, "Banaye alabika awooma, awooma." N'agamba nti omukyala oyo awooma. Kyekyo kye bayita okuwooma. Kati wekaba wala nga kakumala kukola mirimu, oyo gwe bagamba naaki kitegeera. Ate abamu Ndowooza bagamba nti okukwata nga bwota bakuyita okumiima, okukwata nga kwota ne friction eyo Okumiima. n'obuseerevu obusinga okuva. Ate ako nze mbadde sikawulirangako. Buli ate abamu bwe Okumiima bagamba. ayo basenga babisomesa. Omukyala yenna aba alina okumanya obwe bamiima. Okay. Musawo Sonia, musawo oyo, mpozi wangamba olina emyaka emeka? Emyaka tugire. Abantu bo batunule balabe bulabi, naye ebintu byonnyonnyola nga byabantu bakulu nnyo, ba profesa. Oba oli profesa, olina diguri nga mmeka? Oyinza oba oli Siri profesa. profesa, naye ebintu ebimu obeerako abalala b'obirabirako, ebirala obisaakingako n'obiraba, Ebirala ebirala n'ogezesaako. Eba experience yiyo nga ggwe omuntu. Kuba nkulira ddala, tunulira ddala experience yennyini. Ah, sirina experience y'amaanyi. Eh, naye ng'oyinayinawo okeera. Eh, nnawo kaakatonotono akasobola okupleasinga omusajja nagamba omukyalo ono. Allah. Kati koyina kyoyigiremu n'ogamba nti nze simanyi oba mpoma kubanga sinze eyeerya, naye bagamba n'omukazi naye abaako like baalya n'ogamba, "Eh, omusajja bw'ati abeera bw'ati." Ah, baaba namulyako. Ng'akola atya? Ng'awooma. Aha. Aba atya omusajja awooma, abeera atya? Sirina engeri gye nnyinza kinnyonnyolamu. Owulira kiwulire. Mpulira kiwulire. Kitya? Baaba simanyi, naye nga like owulira nga akututte wenna, oba owulira nga omufeelinga, like oba omuwulira. Oyambuka mu bwengula nokkako wansi. Wali walinyeko ekidduka ekiyita wansi mu ttaka, naye kwolwo wakirinnya n'owulira ekidduka kiyita mu ttaka, nekiyita ku mazzi, nekyambuka. Awo. Baba batya, sayizi biki? Sayizi. N'ebirala, enfaanana yaabwe, nga ogamba eri waboda yagamba omukazi oyo alabika awoma, n'obuuza naga kati fe tubaawula. Kati gwe nawe oba otambudde mukuyinza ogenda ogamba, "Ha, ono alabika." Omanyi kati kiringanga Sijja waliwo kugerezeza ku sayizi, kuba waliwo eyagamba nti no, abasajja abatini abawanvu bawooma, oli nakugamba nti ba medium size bawooma, naye nze gwe nali yali awooma yali munene. Nga munene, nga alina olubuto lunene. Nga si lunene, naye nga Nga alina yenkanangani akanyama. Bw'otunuulira abantu ensi beemanyi Ensi bali beemanyi. bakanyama bano ab'omu gym. Nga alina akanyama wa mu gym. Kuba yali biker. Yali biker, okay. Nga okay, duyiro oyo by the way alabika mulungi ku mubiri gy'omu. N'abalala gye bali eyo abawooma, naye oyo ye ansukkako. Yali afaanana nga nze oba like? Kale yali afaananangako. Njogeza ebyama, onankubya. Ba ex bajja kunyiiga. Ba ex bani abaabo? Banyombese. Bagaye nti tebalimu kaniggosa konna. Ah, baalina sirangako omuntu nga taliimu. Just ngambye nti abasinga bonna bonna be nali nfunyeeko abatono bali ku 90%, naye ono yatuuka ku 100%, kanjogere bwe ntyo. Baro, subhanallah. Kati ate nomala n'omukyawa, ate oba ye yakugoba? Ah, nze What went wrong? tebangobangako. Gwagoba oba just kisigalawo mu bbanga? Omanyi olwo n'abawala abatakyawa nga just musigalawo mu bbanga, bwagira ne muddamu ne wayitawo omwaka ne mwesanga ne muddamu ng'akulekaawo kitengejja. Ah, nedda. Kale otwale kalowooza. Atambulamuko butambuzi. Eh, naye oddiramu n'omulabako bw'oti, ojjukira kiri nga kiddamu. Ndeka. Gwabanga alabye program ayinza obba nga yeetegedde. Ah, kiki tulekerayo ng'abavubuka? Kalowoozo kikotuwaayo tulekere tumalise program y'olwaleero. Buka akalowoozo ke niyinza obbalekerayo lwaleero, luli nabalekera akalowoozo k'abakyala, leero ngenda kulekera baami. Abaami ennaku zino balina enjogera egamba nti abaami tuli bangi, abakyala batono. Ah, ah, leka naawe, vaawo nti abaami bangi, abakyala batono. Abakyala batono. Era Leka nina naawe. neyabimbalira naŋŋamba, bwe ŋŋamba nti no mbeere n'omukyala omu, abakyala bwe batulaga nti omusajja Okusinziira ku bibalo balaga nti omusajja alina obeera n'abakazi 7. Kitegeeza wembasa omu, 6 abo bagenda kulagawa. Anti gwokyogedde bulala, bagamba bakyala bangi abaami batono, naye bw'ogambye abaami bangi abakyala batono. Okay, nti abaami batono, batono, abakyala bangi. Yes, nti omwami alina owasa abakyala 7 okusobola okumalawo abakazi. Okumalawo abakazi. Kitembu waaba awasiza omukazi omu, aba agenda sigaza abakyala 6, bagenda kulagawa? Yes, abakyala tuli bangi. Era naawe waliwo gweyitako nogamba, "Banaye abakazi tuli bangi," n'oyimirira ku ddwaliro abazze okunywa eddagala nga ki kituufu. Bangi. Tuli bangi, naye omukyala aguma n'afumba be batono. Eh, yenjawulo eyo, abakazi bangi naaguma Bangi. n'afumba Aguma nakutegeera. n'afumba n'akutegeera n'agenda okwagala nga bw'oli be batono. Kyeŋŋamba nti woba ofunye omuntu wo n'akutegeera n'akwagala nga bw'oli, naawe n'omutegeera, beera n'oyo okusinga wonaatuukiriza nti munaye nina okufunako ebbali n'okugendako ewoono, nina okugendako ewoono. Yesebo. Kale nze Sonko Muhammad, ono musawo Sonia. Tukola programu zaffe zino. Twagala nnyo mujje mukomentinga awo tulabe kye tuba tuzzaako. Lwe mukomentinga, comments ennyingi ezisinga okufaanagana zituwa kye tuzzaako, akatambi ne katambula ne kagenda mu maaso. Omukutu baguyita Good Talent Management, that is our YouTube channel, naye bw'onaaba ogenze ku TikTok ojja teekamu Good Talent, GUD space talent, ojja bba otufuna. Era program zino ojja kuba nga oziraba nga zigenda kuzigenda. We are even organizing channel eya musawo Sonia, abeere nga like alina naye amakanda waba standings nga mumutuuka ku direct nga temuyise wange. Kale nze Sonko Muhammad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune Uganda, tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo, tweyune. Ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru, twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu, toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 0 7 0 67 94 729 oba 0 78 29 52 155.